tugoberera tuli ku Ugandan lifestyle nsubira muri bulungi nyo mwana tu abantu baine mixa omzungu agamba love in the air yeah, of course for real love is in the air omukuru Rema Namakula agenda kuba celebrating a birthday ngina kuzomezi abiri munya ogwo kuna omchali azali wa 1991 ngazali bo mukuru omchala Nabosa Hamida omugenzi no mwami omugenzi kati muchibi Semakula bebazala omwana omwalo no wabudimpo omwana manyikidwa nga Rema Namakula wetoke na kulwa lero akatambe kali mukusasa na ku social media oluvanyuma lwa Rema Namakula Dr. Hamza Amaru family yonna sako na buluganda bare ba Dr. Hamza bonna kugambe kibadde wali Rema kisoka kya byonna atandikide mukwebaza kansoke somo bakabutu nzo bwera bila atenga buno bukuru nnyo Rema agambe when I prayed for a family I didn't know what Allah had in stock for me nti we nasaba okuba ne family sama nyakarona kyali na jeni as always I thought I was traveling with as always I thought I was traveling with my husband and our Amal had no idea that my sweet husband and wonderful in-laws had planned to travel with us for my birthday getaway everyone starting with my awesome Nyazara my beautiful sisters-in-law plus their children Ntiwe ya wena wana wanonya famete ya manya antipano bajio kufuna. Haba nenga atambula ni ma, ni jari ya roza antipu ya tambula. Nga ya roza angati ya tambula ni Amaro we, ni Dr. Hamza. Ti ya manya anti mudufu Nyazara we. Ba itapatiwa in-laws Muganda. Balamu we. Manabe bazanyoshi pa mkulede. Famile ya Dr. Hamza baganda we, bazadebe, mabaye na mkasente. Bateke kede Rema, a very special birthday. Biba mutise kunyonyi, bonna ne bafuluma ne mukwano gwabwe oli gwe bayita Namulondo Eva. Ne bagirinnya nyonyi, ne bagenda for a holiday. Bagenze lero nga 22, 23, 24 ajja kuba birthday, tusubira bayinza okudda ku weekend. Ekyo kye bayita omukwano, love in the air. So asanyuse nnyo, n'agamba nti bujja anoonyanga love, eno gye bayita love, Dr. Hamza, gy'alaze omukulu Rema Namakula. Omwaka mulamba n'emyezi egiyitamu nga bali mu bufumbo ng'ekintu kitambula bakikwasaganya nga kiri very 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 okay nga tekiriiko yadde akaganye laba etambudde bulungi nnyo abakulu bano era obulamu bwe yagaliddemu ne butambula ng'ebintu biri very very clear so n'olwekyo bambi omukulu Rema Namakula bamwadde essanyu and that's nice yeah anyway ba haters mugende mwiti ekyo amulaza omukwano ne basituka ne whole family ne bagende ebweru era musanyufu nnyo olwa family ya Dr. Hamza emulaza omukwano n'emusitula n'emugamba Rema jangu tugende tukole ebyo ebyetaagisa okubanga tukwasaganya love esobole okubanga eyongera okunyuma ate ebintu bitambule nga birungi kale nno bwe gutebeguli nze wasomano mwebale nnyo okubanga mutugubirira.